tuli live e Fort Portal eno ewagenda okulabika nga baziika hero w'abasinga obungi omukulu owa poliisi Sabiiti, nga ono tumumanyi nga omusirikale eyakubye minisita ebyasi bw'atyo ebyamugye mu bulamu bw'ensi eno. Eno yeewaabwe gye tuli ku kyalo gye bagenda okumuziika, era tugenda kuba nga tukutuusaako buli kimu nga bwe kigenda okuba nga kigenda mu maaso wano. Tugenda kuba nga tukikutuusaako buli kimu, tugenda kireetanga bwe kiri. Gy'olaba gye tugenda okwolekera enkya ya leero, eryo tugenda okukwata. Tukyeyongerayo okko wali eri mu maaso nga gy'olaba bwe kityo. Omubiri ngenda kuba nga nkutwala mu maka gaabwe, nkutuuseeko buli kimu. Wenna alina ky'ayagala okumanya, alina gw'anaayagala, abadde bamumanyi ono, osobola oteekawo mu comment section nti munnange noonyeza muganda we bw'ati, mpa ku mwana we bw'ati, anno njagala ku mukyala we bw'ati, tulabe nga embeera yonna yonna tugibatuusaako. Tugenda kuba tukuba buli kimu ekinaaba kigenze mu maaso, era tugenda kuba tukikutuusaako wano wokka nno, tewali walala. Tuli live ku kyalo. Eno twakyamidde eri we bayita empanka, ne tujja eno gye bayita Olweyijuka, Wayijuka oba Wayijuka oba Wayijula, ekyalo bakita Wayijula. Gye tuli twazze kulabika nga tukutuusaako emboozi eno. Ago majaani ge basinga okulima eno, mayitirivu mangi, naye nga kyenyagala okujjukiza tuli ku kyalo eky'omukulu Sabiiti. Oyo munnaye eno gye yasibuka, gye yava bw'atyo n'ajja atandike okuyiya obulamu, n'ayingira ekibuga. Nno munnange ngenda kukutuusawo nkulage amaka g'oku kyalo kyabwe, tegasanyusa era tegali mu mbeera nnungi. Byamwogeddwako bingi, naye na byonna byonna ngenda kuba mbikuwa. Abaana babadde alabirira ku kyalo, abadde asomesa, wabula bano tetumanyi kati essaawa zino ki ekiddako. Babadde alabirira ku kyalo, bagambye abantu b'oku kyalo bamwogeddeko bulungi nti abadde omusajja omulungi atalina ttabbo yonna yonna. Naye era kye basinze okumujjukirako, bagambye nti ono abadde musajja wa kkanisa nnyo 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 nnyo. N'olw'ensonga eyo ebisinga ngenda bikuyitira mu maaso awo. Kamala ofuna wano booda, nze we nasuze nsobole okuba nga ntuuka mu maka ge nnyini nnyini, omubiri gwa hero w'abamu we gugenda okuba nga gugalamirizibwa. Njagala ne kino okijjukire nti omukulu ow'amagye Felix Kulayigye bwe yabadde nga akola interview ne TV emu eggulo, yagambye mbu tebagenda kuziika muntu ono newankubadde abadde munnamagye munnaabwe. Ano munnange bagambye nti tebagenda mumuziika olw'ensonga ze yawadde, n'agamba mbu bo nga bo okusinziira ku mateeka agaliwo, mbu tebakkirizibwa kuziika muntu eyesse. Era bw'atyo yagenze maaso neyabuuzibwa ekibuuzo nti ate minisita ye mugenda mukola mutya, n'agamba nti oyo nno munnange kitukakatako okumuziika, era n'emizinga tugenda gimukubira tumuziike mu bitiibwa. Wabula yafundikidde ng'agamba nti bano famire ya bano babadde tebalina kubayambako era kwenyigira mu kubayamba mu kintu kyonna, naye bagenda kubayambako oba kubakolera ekintu kimu kye yagambye nti kwe kubaleetera omulambo ku kyalo kyabwe ky'omusajja bagubateere awo, tebagenda kuziika bo nga bo ab'amagye. Ano munnange nga wobiwulidde gwennyini akyaliko, ogenda kuba oŋŋamba kino kye baakoze kyekyo kye kirina okukolebwa kituufu, temukirinaako buzibu nammwe, oba
okitegeera eyo gye twolekera gy'olaba eyo mu lusozi olwo gye tugenda okuba nga tugenda tulabike nga tuziika wakyaliwo akatemerero k'amaanyi nga w'okalaba okuva eno gyendi naye nga bwe tugenda essaawa za kakati neeyungako tugende tutambule ffenna